mbagala nnyo yona gye musizira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Uganda lifestyle amanya zisigwa mushit waliwo omuvubuka ali awo mukono gwe guneeno gwa kitundu era agenze maso n'okubeera nga mama wa Graviton yagenze maso n'okubeera nga akwatibwa kanyiza kwetonda naye nga tebabiwuliriza ayita ku nnamba ezira wansi ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde oba ulcers pressure sukaali amanya agali bwebuka n'abakyala ng'onoonyezezza omwana abuze munange eddagala lino lya abo n'obabwera oggwanga lijja kubeera nga likutuukako kati waliwo mu Nigeria yagenda maso n'okubeera nga munange ateekayo ebigambo ebitaasanyusa bantu abatali bamu nana ebigambo byateekayo ng'alaganga Rwanda ne Kenya weziri ensi ennungi ate Uganda yensi gyola sasangamu mmotoka nnungi enguudo za nfuufu abaana bali ku street basabiriza bigambo bingi nnyo byagenda maso n'okubeera nga ayogera era n'agamba ne waliba ateekateeka okukoma mu East Africa agamba ajja kudda Rwanda, Kenya e Uganda talidda. Kati nga omanyi abuli muntu abeerawo ne yeebuuza lwaki kino kyabaddewo. Kati atwagenze maso n'okubeera nga tunoonyereza lwaki omusajja ono yagenda maso n'okubeera nga akomerera eggwanga lyaffe bubi nnyo bwatyo n'alivumaganya ngalinga agamba nti takimanyi nti eno Uganda ye part of Africa ekkula li Africa. Kati mukunoonyereza ennyo atwakizudde nga waliwo mwana amanyikiddwa nga Api Kanywani. Abi Kanywani ono munnange abagenda maso n'okubeera nga bategeeragana n'omwami oyo amanyikiddwa nga Azaino. Azaino ono munnange mukutegeeragana naye yakakasa n'agamba nti nno ajja kubeera ng'ajja mu Uganda era basobole okubeera nga bakwatagana n'omuwala ono. Enteekateeka baazikola okuva nga July guno maago tulimu otuusiza ddala August. Kati mu kukola enteekateeka ndowooza wakati awo ne bafunamu oba n'afunamu disappointment. Kali mu kujja akakazi ne kagenda mu maaso munene aye lwaki nkayita akakazi omukyalo oyo gw'olaba n'agenda mu maaso n'okubeera nga mu disappointment. Era zezo zezimu ku chats ziyagenda mu maaso n'okubeera nga chatinga naye nga mukakasa munnange oli mulungi ofaanana bulungi njagala nzije tulabe ki kye tuyinza okubeera nga twekolera oba nga tuzzaako. Kati mukutuuka yali disappointed omukyala ndowooza n'amuzannya dingi dingi awo ne bimutama ate bwe ogattako n'enfufu kuba ebya ddala weeri n'abaana basabiriza ku nguudo ekyaddala weebali ate n'emmotoka emmotoka zo ez'ebbeeyi n'oluba luguudo lubi eno Uganda gyeziri z'amaanyi nnyo. Kati n'agatta ebintu bingi nnyo n'awulira nga eggwanga erya Uganda limutamidde ddala. Kati bo bagamba nti bwayinza okuba nga ensonga eri gye yakulembezezza ey'enfufu n'ebirala si y'enkulu wabula ayina bye bagenda mu maaso n'okuba nga tebamuwa ne bimunyiiza kwe kunyiigira wamu n'eggwanga lyaffe n'alemwa okulirabamu ekintu ekirungi n'ekimu. Kale munnange byebyo Azaino Omunigeria oyo twongera okumunoonyerezaako tumanye lwaki yatujeregedde eggwanga lyaffe eddungi okuzaama. Kale zese gamu reshiti.